Balamusizaako amanya ndi Judy Semugabi bakyayita era nga tukyeyongerayo okusoma kitabo kaffe akayitibwa Ndikoma Okulya nga kawandiikibwa omwami Solomon Ike Mpalanyi. Tuli ku kitundu kyaffe ekyokusatu akatundu ak'okubiri. Yatandika bw'ati nti zansanze wentuukidde wano nga ndabye ebintu ebyewuunyisa bingi nnyo, nange nali ddala mu kigero ng'ekyo ky'olimu, ne ndaba ku mwana omulenzi eyawonera awatono ennyo okugajambulwa empisi ng'atunula. Omwana oli bwe yatuuka abalenzi bwe bavubukira nga batandise okwogera amalagolago ne yeefuula mawale n'azibuwalira nnyo bakadde be bombi n'abantu ab'okukyalo. Kitaawe w'omwana oyo yamukwatanga n'amubba n'ajula okumuleekanga ne mu kkubiro olw'ebisobyo ebingi bye yakolanga. Naye omulenzi olwamalanga okumutakiza enzo nga yeegendera mu mikwano gye ng'abanyumiza ebibaddewo ng'abagamba nti ebyo biwedde ate kanninde birala. Omwana oyo yakyawa nnyo kitaawe olw'okumukubanga buli kakedde, kubanga yatuuka n'okugamba nti omusajja oyo simwagala era singa teyanzaala nandyesiimye, kubanga omuntu omulala omulungi amusinga yandinzadde. Nnyina yali ayagala nnyo omwana we era ng'amulumirirwa bya kitalo. Oluusi yaddanga eyo n'akaaba ng'alaba bba amusaamira emiggo ng'alinga akuba ekyomunsiko. Omulenzi nga babadde bamukuba ng'agenda n'awologgoma okukaaba kwe n'ajula okuyita mu kyalo kyonna ng'aleekaanira waggulu nnyini. Nnyina yalaba guli gutyo kwe kugamba bba nti baze wange, omwana oyo ffe tumuzaala. Tufubye nnyo okumuyamba nga tumulaga by'asaana okukola, naye kirabika omutima gwe muwaganyavu nnyo. Kale tulituusa wa okulwanagana naye bwe tutyo? Abantu ku kyalo nabo batusungirako ludda olw'okumukubanga n'awologgoma buli bbanga. N'ekirala munnange, tetumanyi biri mu mutima gwa mwana oyo. Bw'ajjirwa endowooza embi ne yeeyimbamu ogw'akabugu. Nze mbadde ngamba nti tumunenyenga bunenya, bw'aligaanira ddala okubaako kyakyusa y'alimanya ebyobulamu bwe obw'omu maaso nga bwe buliba. Omwana talina kyeyakyusa ku mpisa ze, era oluvannyuma yeewaggula n'agenda mu bajjajjaabe abazaala kitaawe. Omulenzi yakikola akigenderedde okugenda ebujjajja, kubanga yamanyira ddala nti bo baali tebajja kumusaako luwazo yadde okumutangira okukola kyeyayagalanga. Kino kyatuukirira anti omulenzi kyeyayagalanga kyeyakolanga. Ebijjulo omwana oli bye yalyanga ne bajjajjaabe naddala eby'ekyeggulo byali bitono nnyo, anti nga bo bannamukadde emmere baagiryanga awo ng'enkoko ziyingira, ate ye omumpembe olwo nga yabanga tannalowooza ku byakudda waka mu kiseera ekyo. Bajjajjaabe baagezangako okumutuuza ne bamunenya n'okumubuulirira, naye nga bye bamubuulirira we babimubuuliranga bwe yabirekanga. Nabo baalaba guli gutyo ng'omwana bamuvaako, anti ng'akaakyama amamera ng'akolanga bwe yayagalanga. Yatambulanga okuva ku makya ennyo n'abuna ebyalo eyo
ebyo eyonga mukawooza masiga nga lwaddeeka. Olw'okubanga oluggi lw'enju lwali lwa mukulule, yayisanga omukono mu ssubi n'anyoola omuti ogwalusibiranga munda ne yeggulira. Teyateganyanga bajjajjaabe mbu abasaba emmere kubanga yaddanga abijjiinye. Naye lwali lumu omulenzi n'ava awaka n'agenda okuwunyeera nga bwe yakolanga bulijjo. Obudde bwali buzibidde ddala nga lwe yennyula gye yali addeyo eka. Yatambula ayigaayigana olw'omukkuto ogwamuyitirako, anti talina kaakulya konna ke baamusanga mu maaso ke yatalizanga oba okulekawo. Bw'atyo n'agenda ng'akungujja obwomu ati n'ayita mu kagga n'agguka emitala ku kyalo ky'ewaabwe. Okutambula kwe kwonna kwali kulungi nnyo, anti tewaali kintu kyonna kyamukanga okutuusiza ddala lwe yatuuka awaka. Olw'okubanga olubuto lw'omulenzi lwali luwaniridde ebintu bingi, bwe yatuukira eka nga nno lutendewereddwa. Bw'atyo bwe yagguka mu luggya yasooka kudda bbali mu lusuku n'amala okwetewuluzaako. Eky'ekitalo ku mulundi ogwo jjajjaawe omusajja yanyiiga nnyo olwa muzzukulu we okubeebasanga nga bakulungutana beeraliikirira olw'obulamu bwe, ate era nabo okubaggulanga mu matumbe. Yamalirira n'asiba oluggi mu ngeri etali ya bulijjo omuntu ali ebweru gy'atayinza kuyima n'aluggula. Bw'atyo omulenzi bwe yajja okuluggula nga bwe yakolanga bulijjo, lwamulemera ku mabega. Oba ekirowoozo kyamujjira kitya tiyalwawo, n'asalawo okuwalampa omutuba ogwali awo ku bbali ku luggya. Olw'okubanga yali olwo awebuseeko, yayanguwa mangu okulinnya n'okulaba awalungi mu makabyo n'atuula omwo. Okusalawo okuwalampa muti kwe kwawonya obulamu bwe. Nze kwe kubuuza jjajja nti, otulo bwe twamukwata teyeewanulayo waggulu ne yeewuttula wansi? Ko ye nti, ogamba otulo twajja, anti wuliriza ebyaddirira. Omulenzi bwe yatambulira okudda ewaabwe bwe yaddira ewaabwe ekiro, kirowoozebwa nga n'empisi nayo yali egenda etambulatambula ng'enoonya akeeneerya. Kirabika nti yali etambulatambula etyo ndowooza neewunyiriza olusu lw'omuntu. Munnange nno teyaluvaako ng'egenda egoba olwo okukkakana ng'eri mu luggya. Omulenzi yayima waggulu n'alengera ekisolo nga kijja kiyitira ddala mwe yayita. Kiikyo ku nnyumba bwe yasooka okukikiitanira n'oluggi lumuleme. Kivuddeko kyolekedde omutuba. Empisi bwe gutuukako n'egwebulungulula. Yalaba olusu terulina walala we lulaze. N'egamba nti ono bw'ataba waggulu mpozzi nga yasse mu ttaka. N'etandika okutakula ettaka ku kikolo ky'omutuba. Empisi okukola ebyo byonna ng'omulenzi alaba naye ng'entuuyo ezimutulukuka obutulukusi mu kiseera ekyo nga gy'obeera nti bamuyiiridde mazzi. Empisi yalaba mu ttaka teri lusu lwa muntu n'egamba nti ono ali waggulu. N'esitula obwanga n'etunula waggulu. Awo omwana we yalabira
ng'obubwe bukomye ensolo emutwala. Okuggyako okwekwata n'anywera ku muti, ebitundu ebirala eby'omubiri gwe byasumulukuka. Yalaba empisi efunvubidde eringa eyagala okulinnya omutuba, kwe kwevaamu n'agiboggolera nti, tolinnya, vaawo. Okwekanula okwo nno kulinga kwe kwava omulenzi okuwandagaza obubi. Obubi n'omusulo ne byetonya ku mpisi. Emirimu ebiri omulenzi gye yakolera okumu gyagambisa empisi nti wano bafiira muloge si kaakulya. Empisi y'amaddu era y'amaanyi nnyo mwana wattu, naye ate yeesingira ddala kumpi ensolo zonna okutya n'okutenguka amangu. Akageri omwana ke yagiboggolera ne biri ebyagitonnyako, yadduka emisinde katono ebulwe n'ekkubo. Ekyekitalo naye yatenguka n'egenda ng'esuula obusa. Abamanyi empisa z'empisi enkeera be baayogera nti yali mpisi ddala olw'obusa obweru bwe yagenda emansa ng'edduka. Omulenzi yayima waggulu ku muti n'ayita jjajjaawe n'amuwanjagira nti, jjajja, nzigulira awo ensolo bw'eneekomawo mpozi nga wembadde nsula wanaasulawo mulala. Sirutonda ejja kuntwala. Jjajjaawe kwe kuva mu nju n'amugamba ake ebyaddirira saabimanya. Mwebale nnyo, mwebali eddala okukolereza. Akatundu kaffe akookubiri ak'ekitundu ekyokusatu kakomyawo. Tujja kweyongerayo n'akatundu kaffe akookusatu. Akuume.